Yes, fa additive yojimbaniza kadde kano mwasuze mutya muri mutya kitalo atidwa hapale serunjo ji amanyikidwa ngaso bimbina masao ebipya bizuse ngenda kwambi kutusa ko masao ni information etambula era ganti yakubiddwa masasi abasinga bagamba bamutemye teme butebi temi ababagamba ati yakubiddwa masasi bimbina masao ebya sobi ngenda kwambi kutusa ko byonna masao songa tne fida queen atabuso busungu bungi ngenda kwambi kutusa ko bajita fa additive yiji mwasibye mutya mwina muri mutya ina kusabwa subscribinga atonyi gene kale mbebaza mbagamba nti muri bakabe nyo kubanga mu followinga abali bahorini abasinza mugwange lya Saudi Arabia abali kata mu kibuga Doha eri abali mugwange lya America bagamba nti muri bakabe ku University of Chicago eri abali Germany mu kibuga Berlin nabali mugwanga lya Spain ekibuga bakita Madrid mbatumide ko mbagamba nti muri bamanyi nyo era mbagamba nti stay on YouTube platform Fida Queen avre naga mantibanange wabula omugenzi sheke kyerabira okugoba zali kamera emagombe nadala okutunula mu ntaana zali kumye ebali wakiri mehala make it easy for you sheke sheke yafude sheke nkata jukira sheke Suleimani nkata yafude yanga Fida Queen yafude nga akula kinga ye mulugunya kunsonga nga gamba nti ani anti asheke nkata kyera bya kyakimu kyokka kyokka kugoba kamera kubanga kamera zaasuse nnyo mu kuziika enaku zino abantu bagala nnyo kulikodinga ne wateetaagisa olaba omuntu ng'akutte kamera ey'essimu nga alikodinga dana mu ntaana muli mwenyini ati siko singa okomedi mu kulombeddwa ku ntaana notatuuka ati notuuka ku ntaana ne kamera n'obula n'ogiteeka ne mu ntaana n'oginuuza eri mu ntaana gye bateeka omuntu wansi gye bateeka omufu gye bateeka mayiti Fida Queen yavuye na gamba nti ashek kyera bya kyali ekyo yera byekyo chakola ki kya kugoba kamera era Fida Queen yagamba nti banange yewunisa nnyo abantu abadde bakutte kamera nga babula katono kola ki kwali kanga zibagwako ne muntana nga kamera zisuse nnyo kuzitunza mu ki muntana era abasinga babuze ko na katono zimukola ki okugwayo muntana bazizikireyo wiso nga tebadde basitunza nnyo mu ki muntana era nagamba nti Allah abakatonda agondeze kugamba akikugamba akole ki agondeze mukomo sheke ebinabine byakola ki ebyo nabyonna ebyamusobako yazikibo nakobegulo nakologgulo bitundu byemiti yana bagita fa additive you subscribe atonyigene kali jimpele ka like mbebasa mbagamba nti muri bamanyi nyo kubanga muji followinga bagita fa additive you subscribe atonyigene kali subscribe atonyigene kali Eyo ngavudde ngenzi kosadizeno haywa musajja mkulu amanyikiddwa nga Serunjo Jipadi obagoso kuita asobi sobi yatidde olunaku lw'eggulo bitundu by'eggomba ono yabaddagezako kubanga munaye alina ettaka lyakuuma naye abatuuze abamusse poliisi erimu kubanga ebanoonya kubanga kiraga nti baadde bagenze kukola ki baadde bagenze kupanga babbaka abantu ettaka bitundu by'eggomba manyi eggomba eyo babonyabonyanya abantu mu kubagoba ku ttaka kati abantu ku mundi guno beevuddemu information etambula apadde eraga nti tiyatiddwa yekka sobi tiyatiddwa yekka yatiddwa ne banne abalabana be bantu bataano abattiddwa babatemyetemye kuusa n'okubakuba amasasi olw'ensonga nti wasangiddwawo abamu kwabo abala abadde badifendinga bali bannyini ttaka era nga balina emmundu ekyaviddeko okola ki okubanga amasasi gavuga akuusa n'amajambiya ekyakyavuddemu sobi kola ki akuttibwa ne banne information itambula ku social media bweto bweraga era nga poliisi ekakasizza kugamba eyogedde ekyasizza sobi oba eyogedde ekisizza sobi poliisi ekakasizza okuttibwa kwa Paris Onyuki amanyiddwa nga sobi oluvannyuma lw'akanyolagano akabaluso kuttaka erikalaniro wakati w'omugaga amanyikiddwa nga kaliisa n'abafamire y'omugenzi amanyikiddwa nga Paulo Kibi ku kyalo Kibaale ekisangibwa mu muluka gw'ekigumba mu ggombola y'e Maddu mu disitulikiti y'eggumba ono attiddwa ne banne abalabana n'abala ne basimatuka n'ebisago ebyamaanyi mu nsingo ne ku magulu olw'amajambiya agabatemeddwa abatuuze babadde bakaawu nnyo Pade amanyikiddwa nga sobi yabadde agenze kubanga akugamba akume ettaka ly'omu eyabadde eyamusindise
yaba damu sindisi omugaga amanyikiddwa nga Kaliisa yabadde akoze ki yabadde amusindise ettaka eryo ng'agamba nti lirye ettaka ng'agamba nti lirye kati sobi ne bani bagenze okutuukayo ne basangayo ati n'abalala banyi ntaka naye nga bungu olwedde bakoze ki nga beseetinze nga babalinze nga babalinze kubanga bali bagamba nti mukulu Kaliisa ettaka lya kaanina si lirye ettaka lya musajja mukulu amanyikiddwa nga Paul kibi liri kibaale amumuluka agw'ekigumba mugombola ye Maddu mu disitulikiti ye Gomba ettaka lirya sizona musajja mukulu asobi yaliko okuwa omukwabo abasajja ababbanga abantu mu Kampala era abatigomyanga abantu mu Kampala y'omukwabo abasajja abaali ababbikondo nga n'ensinga agikunyoola abaali bakubanga amayinja ga minzaani lwakuba ebiseebo sobi bye yabbiranga tiwalingawo kuba amayinja ga minzaani bano byamukwabo baateganga abantu bakola ki ne bakuba era sobi yavaayo nisebo n'akyogera ne mu lwatu nti akoze kyavudde mu bubbi era n'ayogera ebina bina byakolanga ki byakolanga mukubba abantu kubakubanga enguumi ng'ebise ebisengeera olusasiba mu jiimu ng'akola bunyama naye nga obunyama obwo abukolakola kikugenda nga kubba bantu kunyagulula bantu n'abivaamu nadda bintu bino ebyokukola ki ebyokubanga bamupangisa nagera n'agoba abantu ku ttaka bye balumiriza nti baalyesenzaako obwesinza naye ate banaba famire bye bagenzeeko olunaku olw'eggulo egomba mu Maddu babadde bo bali siriyas nga bali ready steady nga bali stede era nga balumiriza bagamba nti ettaka lyabwe 100% ekyaviddemu ono okumukola kikumuttirayo baamutemye etime n'ekifaananyi kyesiwaza n'okwesisiwaza ate nga kiraga nti yakubiddwa n'amasasi kiraga nti bali olwedde abadde bakuuma baliri nabo babadde n'emmundu onaye yabadde n'emmundu baabadde agireseewa tewali amanyi yadde alina emmundu gyeyabadde atera okubeera nayo abagaga nga be baagimu abo baakuumira ettaka ebyo byavuddemu bagitafa adi tv gisubscribe ate onyinge ne kadi gimpereka like mbebaza mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugifollowinga poliisi ekakasizza ono yattiddwa ne banne nga bagoba abantu ku ttaka abanyinaku zina ettaka lyafukittaka mu Uganda okugoba abantu ku ttaka kususse naye kati saala abantu balansa okubanga bedifandinga beerwanako balansa okubanga beerwanako bano abagaga abadde bakozesanga sobi era abadde alina abantu bangi nnyo bazizaakola ki bazizenga ajja ku ttaka kubanga bali abagaga nga bagamba nti abo beesenzaako bwesinza manya ebisesinga ly'abagaga abasinga abagoba abantu ku ttaka intentionally nga baagala kulyeddiza mu ngeri ya mancyolo divi munnange bwato bwe yakoze ki bwe yattiddwa sobi subscribe atenyiga